kanotia Remi. Remi na musanga munyonyo. Kati nga nzire eno yakirira. Na omanyo omuntu embanga mu singa bomuntu yakirira, nze nabira muzange mvuga ziri wansi. Neetegereza nyonyonyo ngabo manyo abawala be Kampala babimanyi. Abobukodyo babukola ki? Babulina babumanyi. Bawala akyagereza. Abawala be Kampala si babulijjo. Nga ngamba nti Akramu wa Shakira. Kanze nakubako obukubi ku ngombe bwe nti ta. Okitegeera? Nagana kati wagenda yatuuka butuuse eri nadda ndowooza. Nangamba mbu olagawa kwanza obadde ovaawa. Mba ne vaali munyonyo kulaba bizinesi zange naye bakoze ki? Bagaddewo abaana tebaliiwo. Kati ngamba ozolagawa kwanza ngenda wano munyonyo waggulu. Kwenye nti nange wendaga nti w'obeera nti nagwe ngenda okulabawo. Kwanza tewaliwo obuzibu. Nga atula mu ngamba kankutwaleko. Olwa kusaba lift gwo offering omwali. Nga asaba lift. Nga ava ku pikipiki. Nga mugamba katwali yali ku piki. Kwanza twali wo tabu tugenda nkola ki? Kutwaleko. Kuba woda wenyini nange wenkola ki? Wendaga. Nga atula mmotoka nga tugenda. Nga tugenda tunyumya normally. Tebiina buzibu. Shakira akola ku Diva Dolls. CEO wa Diva Dolls. Munanga atunda ebintu bye birungi. N'engoye ze nnungi. Mugulako. Mugulanga kengwe mugulake ebintu bingi nnyo duka eriri ntina nti ya mtu wange oyo bane mwabadde n'omukolo nga saakulabyeyo biki ani ugatwaliwo n'abuzwa faida gwe saalaba nti faida te yali omugole kwegamangalaga nti research agikoze ki so I felt comfortable talking to her nga kiraga famire yange agikola ki agimanyi nga ntambula tweyongerayo kati bwe tutuuka nga mugamba nze nompetera wano kati ye nga yeyongerako mu maaso wali eri nganga masoko ntuso waleri ni olwajira tuba tugenda bo tunanga mana ya sigenda kola ki kugenda nga nsibe motoka.